irawo ekintu ekyo kintu kikulu gwe andaba oli mbwarabu okola oli eyo otoba teri yagenda kukuyamba ekyakutwaleyo kukola kwesitula kutuusa bulamu bwo ku mutendera oguyambibwa naye nkukakasa bw'ono okola n'otuuka ku mutendera ng'ogenda kutuuka gy'olaga bagenda kukugulira w'amakulu bagenda kukuwa emikisa bagenda kukwanjula bagenda kukusitula otandike n'okwebuuza nti mu biseera bye nabonaabonanga obulungi buno bwonna bwali ludda wa bwaliwo naye kyali kyongera okukakasa n'okukusomesa nti ensi tesitula ali bubi njagala okukutegeeza nti bw'oba oli bubi obuvunaanyizibwa okwerwanako bubwo okusobola okwesitula era bw'otokozesa bulungi ekyo ky'olina bw'otokozesa bulungi mukisa gw'olina gugenda kukuyita mu myaganya gy'engalo muzaaliddwa mu famire abantu kkumi buli omu ku mmwe alina obuvunaanyizibwa okulwanirira obulamu bwe teri alina buvunaanyizibwa kulwanirira bulamu bwo naye bwe munaamala okusituka osaanidde ggwe asituse okudda oyambeko banno.